Emirimu gisannyaladde ku ssomero lya Good Luck Junior School erisangibwa e Katalimwa mu ggombolola y'e Gombe mu disitulikiti y'e Wakiso. Abasomesa bwe batabukidde nannyini ssomero lino nga bamulanga butabawa kitiibwa n'abaddako n'abavumira mu maaso g'abayizi nga kati baagala abawa ensimbi zaabwe bamuviire. I want to give you the news. Abasomesa bano nga bakulembeddwamu Headmaster w'essomero lino William Kalema wamu n'abasomesa okubadde tusuubira Emmy ne Jonah Ojagwere ko n'abalala bavudde mu mbeera ne batabukira nannyini ssomero lino David Wambuga ne batandika okumusikasika nga bwe bamwogerera ebisongovu nga bagamba nti bakooye okukolera mu bugubi nga kati baagala kimu abawe ensimbi zaabwe ze bamubanja bamuviire nga bakooye okutulugunyizibwa ssaako n'obutaba wa kitiibwa mu maaso g'abayizi be basomesa. Amy, close that door. But what is the problem with this? Now why don't you give me and I go? Bano bategeza nga omukulu ono bwe bakooye neeyisaaye era bano batutte akaseera nga buli omu aweereza munne ebisongovu. Saagala ompaateko. Buyinza okufulumya wano. Anti tuwe sente zaffe tugende ekyo tulukweta. Olwaleero njagala sente zange. Kati kankubuulire byonna bye mwogera nti nabiwulira wulira dda. Onfuna? Wambuga ayagadde okugenda asomese abayizi kyokka ne bamulemesa nga bagamba nti alina kusooka kukola ku nsonga zaabwe. Wano wabaddewo obutakwatagana nga abasomesa bagamba abayizi okudda awaka ate nga ye dayirekita w'essomero lino Wambuga agamba abayizi basigale. There's nothing we want, but we want our money. Approaching in children, when we for started what? The school, were any of these people there? We cannot go there. Our sin is here. Wabula ono alabye tebisoboke n'agezaako okudduka ne bamusikambula ssaako okumulemesa okuyingira mmotoka ye. Era njagala mbategeeze nti teriyo muntu amanja sente za mwezi gwa kusatu nazisasula. Essente ze mwagala ez'ogwokumeka, ez'ogwokuna, ze ngenda okubalirira sente meka zenjira ki? Headmaster w'essomero lino Kalema ategeeza ng'okukola kino bwe bakooye okujogebwa kubanga Wambuga buli ssaawa abayisa bubi ng'abatali bantu bakulu ng'era entabwe kwevudde ye Wambuga okuleeta omukuumi nga tabategeezezza ate n'amuteeka mu kisulo ky'abayizi. Enneeyisa gye yeeyisizzaamu okuva the event of Sunday paka olwaleero, it is not really mature and administrative. Ye nga director yayimiridde ku maguru ge n'ayagala n'okulwana n'abasomesa in my absence. Bano bategeeza nga bwe batakyayagala kirala kyonna okuggyako ensimbi zaabwe basobole okuddayo ewaabwe olw'ensonga nti omukulu ono atuuse n'okwagala okubakubira mu maaso g'abayizi. Taba basomesa mpisa, avuma omusomesa ayagala kukuba basomesa n'ejo lyennyini yatuuse n'atusanga gye twebaka n'atujjayo ng'ayagala kutukubirayo. Imagine gye twebaka kati bwe tumugamba bwe twavuddeyo n'aŋŋamba ati jangu nkuwe sente z'onkusasula okole ki? Me, I want my money and I go back. I'm ready to, I'm not going to
ready to come with him. I'm not ready. Baba zadde kusomero lino basabye abakulu bano okutuula okulaba nga bagonjola ensonga zino okusinga okuyombagana mu maaso g'abayizi. Akuba abaana enjiri n'efuuka enjiri. Wano lino si ssinzizo lino ssomero. Ekikulu bambi bakkaanye. Lwabaawo waliwo ensobi ezitateredde batuule nga staff batereeza ekintu. Omusajja eyalimu okusooka ye yali omulungi ne baleeta oyo oyo akuba njiri. Eno sikereziya kino ekintu kyangu nnyo bayinza okuba balina obutanawe tali kukkanya bwe baba bagala genda bagende naye baleme kutula ekintu kya munne ayonoonya ekintu. Where are you going?